Abatuuze abawangalira mu disitulikiti y'e Mukono baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'ennyumba ya ssentebe waabwe ng'ono ye chairman wa nrm amannya ayitibwa Esimafesi Wandera ennyumba ye bw'ekutte omuliro n'esaanawo nga kiteeberezebwa okuba nti ebadde ebalirwamu obukadde 23 ng'era essaawa eno ali mu maziga agamba tamanyi wagenda kuggya nsimbi zino okuzzaawo ennyumba ye n'ebintu bye ebibaddemu. Mu kadde kano poliisi ekyagenda mu maaso n'omuyiggo enoonyereza okumanya ekituufu wekivudde ennyumba ya ssentebe ono okulaba ng'eyokebwa omuliro naye nga jjukira twabagambako baabagamba basekiwalinga future yaabwe naye kati mu kusekiwalinga future yaabwe ebimutuuseeko bye bino wammanga nnyumba ye kukwata muliro. Teri yavuddeyo mudduukirira, teri yavuddeyo kuyamba kumanya lwaki kiri bwe kityo. Abasekiwalinga future bakyasirise. Ono munna nrm nnyo era abadde agikutte nnyo akadingidi nga kugamba yesinga. Kituufu kye kibiina kye kuba ye ssentebe waakyo e Mukono. Abadde awangalira Mukono mu parish y'e Ssozi ng'akugamba nrm teri aligimuggyako naye ennyumba ye ekutte omuliro n'esaanawo. Mu kadde kano musajja wattu ali mu mazzi gasattira talina wagenda kuteeka baana. Omukyala talina wagenda bakuumira ate ng'alina okunoonya ssente okuzzaawo ennyumba ye n'ebintu ebibaddemu ebiyidde ye byatugambye nti bibadde bibalirwa mu bukadde 23. Kati yeebuuza ekyokukola, yeebuuza ab'ettima bamukoledde ettima lino naye ng'ekituufu bateebereza abamu ku beerabiddeko n'agaabwe bateebereza okuba nti amasannyalaze ge gavuddeko obuzibu buno nti si bantu be bakikumyeko omuliro weewaawo nga yagamba ab'ettima be bakimukoledde. Kati yeebuuza ki ekiddako alabira ddala nti obulamu bukomye. Omuntu bw'oba nga tukyali mu mbeera eno eya lockdown okyanoonya kye banaalya ab'ewaka, oyiiya butya bw'obadde emirimu tegikyatambula gyayimirizibwa ate n'ogwamu ekikangabwa nga kino mu butuufu kiba kyewuunyisa. Obeera oddidde ddala ddala emabega olugendo olusinga obunene. Omanyi mu nsi muno ebintu ebisinga obuzibu mu nsi mwe tuwangaalira ekintu kuzimba si kyangu n'akamu. Oyinza okukwata ssente n'ogula puloti yo n'ebeerawo naye gituuzaako ennyumba olabe nti ennyumba ewedde bulungi ogiguliddemu byonna ebyetaagisa eby'omu nju otuuke okugiyingira ssebo omulimu si mwangu n'akatono. Era munnaffe ono ssentebe wa nrm Esimafeesi Wandera tumusaasiddeko nnyo era ne tumusabira singa Mukama amukwatirako n'afuna abazira kisa bamudduukirira n'asobola okuzzaawo ennyumba ye n'ebintu bye n'afuna awalabirira famire ye ate ekyokulya bajja kuyiiya kubanga tabadde mu kibuga nti abadde apangisa era babadde bafuna ekyokulya nga bulijjo naye kati ew'okusula wakalubye. Ono atugamba asobedde waka ne mu kibira. Musajja wattu abadde akkiridde kukuba bbulooka ze amawulire gamusanze nti ennyumba ye esaanyeewo. Okugenda okutuuka ewaka okwerabirako mu butuufu nga takyakirina ky'asobola kutaasaamu wadde wadde. Poliisi essaawa zino eri ku muyiggo ogw'okunoonyereza baani abakoze ekikolwa ekyo. Naye katusabe bwe kiba nti ab'ettima be bakikoze katusabe bazuulibwe era boogere ensonga lwaki bakoze ekikolwa kino ku chairman waabwe kubanga ebikolwa nga bino bwe biba bitandise okugenda mu maaso mu ggwanga nga tetukyali mu kadde akazibu ennyo buli muntu yeenoonya butya bwe yeenunula okwebeezaawo awo embeera eba etabuse kyokka ng'ekyewuunyisa ennyumba eno yayidde misana ttuku mu ssaawa nga 7 ez'omu ttuntu. Baliraanwa be be baalabye ennimi z'omuliro nga gwesooza okuva mu nnyumba ya chairman beebuuza ki ekigenda mu maaso. Bagenda okudduka okukuba ku nduulu, chairman musajja wattu gye byamusanze ajja ayandayanda musajja wattu alabe ng'alina ky'asobola okutaasa naye agenda okutuuka ewaka nga buteerere. Obuzibu nno omwami ono bw'ayolekedde buzibu bwa maanyi kubanga kigambibwa nti abadde n'abaana abawera ddala 20 b'abadde alabirira. Kati bw'aba nga abaana 20 b'abadde alabirira musajja wattu ono, ennyumba esaanyeewo agenda kutandikira wa? Eby'omu nnyumba byonna biyidde omuli entebe, ttivvi, ebitanda, engoye n'ebintu eby'omugaso ebirala bingi nnyo nnyo nga mubaddemu ne ku nsimbi enkalu era ezitandikirwako okuyamba ewaka byonna byonna takwasizaamu. Kino nno kiteeberezebwa okuba nti waliwo abamu ku b'ettima ababadde bamanyiiko nti Chairman ono mu nnyumba alinamu ssente. Kigambiddwa nti mu nnyumba abaddemu n'ensimbi enkalu eziwera obukadde 23 bw'abadde aterese wansi w'ekitanda kye nga kiteeberezebwa okuba nti ku bazigu ababadde bamanyi ku ssente zino be bakoze ettima lino nga baagala okubbamu ssente zino. Naye kati ekyebuuzibwa bw'oyokya ennyumba ggwe osobola okugiyingira ng'erimu omuliro nti oggyemu ssente ezo? Kubanga ebyo ebigambo banneyiba basoose okudduukirira chairman ono be babyogedde nga bateebereza okuba nti abaddemu ne ssente enkalu eziwera obukadde 23 beddu era nga batamanyangamba bano ze babadde batagetinze naye kati oyagadde ssente kale tetugaanye naye ate n'okuma omuliro gwe osobola okuguyingiramu nga gwaka n'oggyamu ssente ezo z'oyagala ettima liba lyaki okukolera omuntu ettima nga ekyo tekisaana kuba oyagadde kubba ssente ze ate ennyumba ye nayo ogisaanyizzaawo alina abaana bagamba yali mu baana 20 kati agenda bateekawa mu kadde kano byonna bibuuzo biri awo tubyebuuza ne bwe tubyeddamu tetumanyi kyakukola naye katusabe Mukama amukwatireko amugumye ate afune n'obusobozi bw'asobola okulabiriramu abaana be bano ng'ate bwe yeeyiyayiya okulaba ng'azzaawo ennyumba ye n'ebintu bye. Ono nno musajja wattu abadde yaakagula ettaka lye mu katawuni k'e Mpata ng'agamba nti aluubirira ate okugula ettaka erisingako obunene mu disitulikiti y'e Buvuma azimbeko ennyumba ye mw'anaawangaalira n'abantu be abo bonna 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 naye ate abatamanyangamba tebamulinze kati anaaba akyalowooza okuzimba ennyumba ku ttaka lye ly'asuubira okugula eddene ate ng'alina okuzzaawo n'eno kuba naye baddemu omukyala ate kati ye anaamulekawa era naye aba alina omutetenkanyiza wamuleka naye kale bwe bityo bwe biri katusabe Mukama amugumye alabe ng'asomoka embeera eno gy'ayolekedde enzibu ennyo.